Kale, uli kusema official kwanilizo ina josinzi lukubanga ate otulaba subscribing akumukutu chukia mbako kubiranga atofuna notification za video zona zigina maso kubiranga ate tukola. Show zino ze tukwa zitu sibwa kubana faba Axola. Axola bakutegeza nti wawetaga sola enonji. Mubuli chimu chokola inzo kubanga ate olimu ya abulimi. Baina sola jivasolo kubanga ate bakuwa. Inzo kubanga oyagala mataalaga kwa kisa waka. Baina sola jivasolo kubanga ate bakuwa. Oyagala security system. Ujoteka waka wona okweto lole waka. Nazo sola bazina. Kale, usolo kubanga ate banonya ko ku namba yabwe yita wawo mpola mpola ate osokubanga studio jamu inbox yange nemiranga ate kufuna namba yokusokubanga ate wefunira sola bakunonye ko ku package ya buli chikalo wagama ntinze njagala package ngabuli chimu chijude kulika matara kuliko TV buli chimba jja kupanga bachikuwa gwagama ntinze njagala just package ngakuliko matara go kabajja kupanga babili kuwa nebirala binji nyogwe banonye ko bunonya embere jja kupanga ate kutambulya maridadi sana kale. Up close the show mwetuli tuogera n'abantu ab'enjawulo tuogera ku nsonga ez'enjawulo tuogera ku buli kimu ekigenda mu ggwanga. However same official nga kyano movies abakozi ba movies ab'enjawulo abamanyi abatandika abali awo buli omu tugenda banga tumunoonya okusobola nga tukuyamba okubanga ate obamanya behind the scenes tujja kubanga tuzikunoonyeza n'ebirala bingi nnyo osobola okubanga togenda mu maaso kubanga ate obitegeera ne lunaku olwayo ku set mulina mwasuggestinga ne mugamba nti mumunoonyezeeko musobola okubanga munyumya naye ebintu eby'enjawulo okwongera kamutegeera obulamu bwe byakola bifaanagana n'ebyali oba byawukanira ddala nebifaanaganako ebityo azanyanga Mark mukali amaggwa bba wa Mebo oba kati wabba Mebo bamukyala wa Mebo Saimo togojesa nyo waliwo amaka g'obeeramu nga obwami bwe bakujjako dda nedda so ndi mwami wa Mebo kale soko ombulize kubakula mbala msizako abali ku Saimo ofiso bambi mwebali nnyo kutwagala mwebali nnyo nakutukkiririza mu abazannyi ba filimu mwebali nnyo nakukkiririza omusajja ono kuba nti omukutu gwe muguwa obuddeeni mumanya biki byabaleese Saimo omulimu gw'okola gw'amaanyi amiina ekyamazima ndowooza gw'okyaliwo wekka afudde ku bazannyi ba filimu naddala ku mikutu gyenda byeko nti gwe ate oli wankizo nnyo okuwaayo omukutu gwo n'okugabira abazannyi ba firimu nti baba bagweyagalirako seba oli w'amaanyi amiina kale kakali kitegeeza kiti gwe ali eyatulaba mojoro kisuwa omukisa si kyateeka nti nno olina kuba ng'olaba Mark bolabyekoko mu sops ezitambula walo n'abatandika buli industry music erina abantu baayo nti omuyimbi omutandika okumulaba olunaku olusooka nga talina luyimba paka bwafuna oluyimba kitegeeza n'abazannyi ba firimu wali eyo gw'otalabangako naye nga twandyagadde okumuwa omukisa nitugamba bantu n'abireeta tebanaamulaba kasooka tunoonye kuba Mark at least mbemulabyerabyeko naye nga ate kizaamu manyi nti singa musobola okulaba nogamba ye omuzannyi wa firimu mulabi wa firimu kati kangezeeko ndabe kyali bigenda bitya so far tebibadde bibi tubadde ekintu kitambuza mpola mpola ng'era bw'omanyi nti mwe abantu abatulaba abawagizi baffe mwe maanyi gaffe so olowooza kibadde tekinnaba kutambula bubi esebo mubiri munene munene okwane olubuto tusobola kubala lwa kyuma Saimo olubuto tebakera bukezi nibalufuna ebintu ebimu tumala bikolerera okututuukako twalina omukulu emagakawo n'agamba singa bayingira wano bagambira omukulu wa romantic wuno agamedi akati gwempikakati nletera amazzi mala okunyumya mune mukama awo wano owai mukama bwato bwe yakitegeka buli kimu nakimpa naye mbikolerera kuba olubuto tesobola beerawo nga olya bikomaalo ba olya biki kitegeeza olya bulungi tokemu eriri osula walungi okitegeera nawe omutwala ba Mark omulundi ogusookedde ddala nga oyogera mu interview efaanaganako bw'eti ayinza okubuuza ebibuuzo nti Mark yani era ddala Mark ye Mark oba Mark linnya lya filimu Mark linnya lya filimu eyitibwa Kali Amaggwa eyakolebwa omukulu Ahmed Lubowa eragibwa ku TV eragibwa ku channel zaffe naye nga amanya amatuufu Katongole Asman ndi musajja nzaalwa ye Bugerere kitaali kabamita kakoza Badru ne mami gyali bonna bakyali balamu kwegamba mwe baganda abatonenya abali e Bugerere bangambe Bugerere mufiirwa n'otuka ku kyalo nga buli omu akaaba mu lulimi lulwenga naye ng'ate bonna batuuze baani abaakugamba abafaayo
bakulimba kisebu kati oyogera n'omuntu omutuufu azaaliddwayo tutangaze ebigere mixe y'abantu yamawanga ngameka abaliwo oyinza kugamba nti abatuuze ddala nga babebugerere oyagadde nno okunkuba kalipo naye kyenyinja okugamba nti obugerere y'abaganda abanyala banga abasanga babugerere mulimu baguza abasoga nabo ebugerere gye bali abanyala baina kundi yabwe gye baliko naye nga gundi party esinga obunene mu kayungo babugerere y'abasajja baganda omayimbo tuba tukola interviews fanaganako bwe zitye tuyinza obutakufunayo interview genda bwe kunonya muntu webugerere atunyonyonya tuze kwogera kwekyo so tufuna omukisa gwa interview nga zino okubaka bya bitusomesa nga tubisomesa ku bantu ne babitegeera osanga atene tukola show bayinza obutagiraba bwotuna mu bunene bwa bugerere abanyala bali mu bitundu ki amawanga malaga ali mu bitundu ki obo byomanyi nga gwoke kamenyeko gwoyogedde nti baguza abasoga ate bo bali jinja era waliwo distance nene okutuuka bwa ejjinja abanyala bali busana oba wali owuliddeyo kati nawo gye bali atera nawo waliwo okwo ebbanga ovugirako ddala otuuka gye bali sewo bugerere erimu districts nga meka jo nyingi tijja kulimba buyikwali ali mukyaggwali mu bugerere buyikwali mukyaggwa ali mukyaggwa kati district ze bugerere ze ziriwo na kifuma kuliko na kifuma kuliko ne kayunga wenyini wani kangulumira wakangulumirwe obibalibwa mu kisimanyi mayi nze sijjagamba nti oba nkuliddeyo nyebbanga ddene nafubutukayo mangu nnyo so otandika okutegeera ng'oli mu bitundu byawo otandika otegeera kiki otegeeza sa otandika otegeera kitegeeza nti byonna mba nkyabijjukira kati akaaluba kaita nazigaawo era mu bugerere wennyini kuba we natandikira bizinensi zange ne nvaayo ne nzira wano ekyali wajjala na mugongo mwakwira mu famire kikaaki sijja kugamba nti oba ya bagagga nga we mukyogera ya muntu wa wansi yeso mama ni tatanga webali oba bonna nga webali baana bameka oli wakumeka ndi wakubiri naye nga muzeyi yali teyeegayaalidde kubandowooza tulinga mu kkumi ku myaka gy'oliko muzeeyi omuswazizza oba naawe tomuli bubi sebo mbadde sinatambula bubi gyonatambula bubi wootula wali muzeeyi n'atuula naawe ng'otudde omugamba nti we naatuukira awo w'otudde njja kubeera nga nkuwangudde nyinza obutamuwangula naye ate sijja muswaza kuba wentambuddeko ku myaka gyange siwabadde wabi tewenyooma Axel atuzako show eno likusaba official subscribing njagala tukube emitwalo 10 before mwaka guno nga tegunaggwako naye muyina engeri gye mukolamu ebintu byammwe gye sinategeera kyano ogiraba ne tosubscribing era nakyomwagala nfune lunaku nzijja embeegayire bataata kale kakati olwo otandikisa okusoma baganda bwe mugambye mumaama muli bameka muli 10 awamu olwo otandikiddewo okusoma akasomero baliyita Ntunda CU Ntunda guza ebyalo obiwulira taata awe natandikira primary yange guza kisomero lyo kikaaki baana bambala ku ngatto ebibiina ebyokumaala obusa oba ebyomete byaliyo ebiseera ebyo byali byakumaala busa nga batumanga kyetaago butereevu kuba banga ddeneko kisobo siri nnyo wa myaka gino ntambuddeko ekiwera Museveni ogolabyeko yeko balalako ku mulembeze omulala ayo gwe natandikirako omuyaya atukalakasi naye yeyita omukulu Museveni yamufuze yeka ate nga namusangako
Nawe nyine ube yogero ugama siri mwana muto. Ah siri muto. Ni wachi kwa kumuseveni nga yakalakasa yika. Ya ngalakasa atenga na musanga ko. Musaji hatu kalakasa. So watani kilo kusoma ntunda na usomila kupaka bangachi. Sina nyuma somero manji. Kuba somero liari yao limu. Okuleka mbotobu wenyini wenyini. Muzei aine somero liya ntuwala keyo. Yari ya chisulo na yate diyo yari ya dini yoka. Yari ya dini, yari ya ruwarabu. Yari ya ntuwa yari ya dara nyobudi. Kati ngendo vayo kutani kukusuma kubini ebya. Ebyo luzungu vichi. Ah, nga andaba ate. Bantu wala speedi, ntuna ate na speedi, nina biengo ba. Chuvora yari ya chisaru wa yonyo. So koleke. Mwaso manga, esumu katika msumira nga gagaru warabu age dini. Baku sumesa specifically dini, tebaga tamuchi ntuchila lacho na vino vietu soma. Diriye sumiru, diari diari warabu uka. Che chwaliza mzeo kutuwala yu? Che nyezo kuganti, yari ya gala nye dini ye. Obaya ya gala nye dini ye. Yari ya gala nye abana weo kundoza okula nga balimu dini ye yunga atira bajitegira. Katolo mu masomero wa golu wala bo muba mukola bichi okuliko kusome dini lu muba mukola chi bila luna ko lulamba look at day nati nalira di na kilasi nga gana masomero amalala hey hey basilamu nze si musilamu nasamba jabitegera kati piwanu yo lwala bo musoma bichi ate bye mutasome mpibe ni mugira musoma kati piwanu yo lwala bakuyigirije okuva nga wano we musoma a eri waliyo alif ne musome alifu zeziri watu la obo chajukira ai sai mongo nkalakasi tugende tugende tuina alif b t f kanko mao sibo bebe musome mpiwano bebera mpiwano ne baba yigirizwa okuyiga okusala okuyiga kati ndoza mpitu obo genza ate kati okuyiga okusaza banu Hey, pi wanu musomi alifu no yigo kusala gwenga gwo muntu kati mpitu wabo yingi de process yo kuyiga ate okulembera banno nibigera we bitu abiri nyagu katugende ku kibine kisembera yo dala omwana we kibine kisembera dala agenda okufuluma somero lye dini nga chinga afu a muntu chikachi era na yo tsuba ate wali yo degree nga mu ruzungu kuba ekibina ndoze kisemba yo osoma Qur'an nojiso ekibina ndoze kisemba yo yerawe bakutikirira osoma Qur'an nojimala nojidamu katingoro Qur'an ojisoma anti nonga wenzyane soma katabundi ngasoma obange ekuli mukichwa eina kubira wano bwe kuyingira wano nodamu ate nojivunula mu Luganda hey hey kati oba mu luzungu awe jitwali soba oba ye duguri oba ye diploma simanyi nebange kuli mutwe nga buli kibagambo oba buli kiwetaga nti oba kusomesa oba kola ki kikuva bovi wano kati orogo wasoma ko banga ki wakoma mu class ngo somye nasoma saimo Kwa nusa kunga hantu wa soma wani badu maseka kati. Saji. Singa jini ya feno jamba deko paka wani. Saji soma kujima lako. Nenga nasoma nintuka kumbibine bia wakati chenyezo kugama. Chechi kujayo. Chinji jayo. Kati ndo za mzee ya wabari bata nisomuga hanti ya bana. Bakuze ati baino kusoma kumbira yachi. Yensina hatu jayo. Kati watene tutadamufuna mkisa kudamu someruri ali mudini. Netusomera mu entunda kati olugezi gezi lwe nali nina kuba ebiseera ebyo byali bya mwanyi baŋŋaano zino gacho kampulira njagala baamu n'akasini niŋŋaani eyo no muzeeyi awo zanje ngenda beerawo nga musabiriza wake mwanyi zaaliwo naye ng'aziteekako amateeka n'akusanga oneze ku mwanyi naye ng'ate mwe muyino ziri mamu Nganya mbali manyata na ogumuli mubo guwonyi wabanga tayagala muzinogeko ali wono gobo inotunda sikunoga anti oba mutere walinga yebwe yali ayagala eh anganzi mbanja mpulira njana nange ntune bemu nikakashi kangu wanu okoyo muna banga yano ganatunda ate nazikoyeke yabaga babi yagabirangako
ngatuwa na yenge lao zempulira atunze mitwalo nga 10 akuwako ngameka ati olungo twabanga banusu bibiri nusu ezo zali banga na ate sente nyingi tsaimo tusika oru wakuwe bibiri atogera mara wiki namba takombeza ya de 10 amaze baze ko inogena kusomero oyino kuvimba ko kusomero beko ni twali anga buna mungo di wabuli yako saimo mungo ni namulya kati obwe twali anga ni pani kati olwo maima mzee ibo mchiyo baina ngeji ba 10 olwo akwa debili watambulizako bigambo chi temwagala kola ositegera kati yori ona akole nyana akuwolo ko aha temwagala kola konga kanu manyu kupanga utuba tusomye ku weekend muba mulino lime mwanyize mi ayi ne time ino genda yo chokanga ataka senda akabawa abawoleza temwagala kola chi kola kola ningambe kitegezo mtu wokola senda zino zina kuba zizoweka yao we wantabula muzeyi yali muntu chikachi obanga wa kumunyumiza omuntu atamumanya bigambe bitali bingi yali muntu chikachi yali mukambu ye yali mukubi erange eze mwanyi twazilinanga ke gundi nene nyo kubanga muzilima nataba wakasente we munyiza na gamba gendo wagwa wagulo mwanyi guli no guleta nali okakukarakate emigo orongo inacho omukozi Ewa makaba mama bali bameka. Yali omu. Abalala mwalitanga bikungule. Abatali ba mama, bali tanga police ba. Ate wali wo. Oba muzeyi. Abana 10 na mama omu. Omwana gwe yasokera ko gwe nyinzo kugamba ye yali atali wa mama. Ne ate ye yava mangu akabambi. Yali muwala. Na te yalwawo nnyo kuba fetu twakola nnyo naye. Gwe. Fetwalinga tudingana kono adda kono na adda kono muzeyi amanye dini na abano omukyalo omu ngo mwana omulenzi kinzo pati yakigamba mu buto ne mu kujja agenda okula yali nsonga ki nga ne Qur'ani emwaliwe ati ne Qur'ani ni mu bakwa mu jivunu labubi Qur'ani ekulagira okuba na abakyala bana yekinjagaza obusiraamu kyokkeyo ati ne yakira woza ako ninjagala njitole na ingereri naka kwa kwalizo nti oyino kuba nabo ngo basobola atengenda betika atipagamba ku betika wo wasa omukyala asoka no waso okubiri oyino kumanya nti wo bogira ogula kilo 2 ewa mukyala wasoka ni namba 2 zina kuba kirezi 2 so sikuwoza mbate a oliye mukyala mukuru ya ino kuri muno yatoba atoba daggo akajja Chedini techiragira. Hala katu chivaba bafuka basira mwebili. Katu chivaba mwebili. Ati ila chichitufu kubanga dini ya yafe ya sokao. Zineza mwemuze mwozamu. Mboze naba ya ula. Umaye mboze inganga ya nkoko na jani ya soka. Nkoko ya gama zaidi na kubi. Kejiri gama wafamuunze. Katumu mariza msuze wao. Otio, kakati, ula mbuta ambude, ogenze, specifically, wada yu kusoma, kuma mkilasi chyo kusoma. Binebya febioru zungu. Saimu chagi na wala. Kubane primary saji marako. Sijia kulimba. Okule koko agala sende cheche alieche kujia mkusoma. Gwari mruru ogogoka. Kwa agala sende na kumanya. Omuntu okola otya obeewo nga buli kimu gwe okyeyimiririzaawo nimvayo nintandika okukola ng'ova mu kusoma mwakkiriziganya ne muzeyi nti bannaye kaŋŋende oba wasalawo nga musajja tebyali mu byakuteesa kuba nali sinatuuka muzeyi kyamuyisa kitya muzeyi wange yali nnyo omuntu mukambwe naye ng'ate gwe oba osazeewo okukola ekintu kyona ddala nti omuviira wuwe takufaako. Yarage nakuddamu kuteekamu. Takufaako. Ate mama. Mama yo iyi ali mukwano gwe nga twogera. Ne muganga enze kukola. Nangamba kaka kyotu kyokuva waka. Ne mugamba ye. Tekangende nkole. Ebisigadde. Nabyongererezangako nga mmaze kukola. Kuba ekituufu we natuuka wakati. Nga ntandise okukola. Ntandise okufunafunamu ku busente. Ninjagala nzire kusomero. Naye ekyannemesa ate okuddayo. Amayisende zino nazo nungi naye ate luddambi.
Malo zifuna mwate wabawo wana abamperekera abajagala okumpi. Mm. Engamba nikati yekinjiza kusomero ki. Ba wotusoma tugatwagala kula butwali nga tusoma nyagala nsomefu no mulimu ngagawale omugaga abana sente. Mm. Naye oba ni sente ata abaziwerekera ku. Bebasinga okuba obungi. Owe, kati kambuze nga tutinga nnyo kucha sente. Misere bisingo mwana abanga amagezi mwe gali kizibwa okwagala okuva mu somero. Did you have the knowledge that clever? Ati ebintu ebyo temubyawula. Tuyina gano ge bayita kimanya amazaali. Ah, tugamba clever w'omukirasi. Totandika gate matema. Sayimo. Kyenyinza okugamba. Twali kuba waliwo mukulu wange nange. Twatambuliranga mu kirasi ezimu. Kuba ye namala ne muyunga. Yansooka naye ate ne muyunga. Ninga ate tulina competition. Watankulembera nze mukulembera. Era nga ffe omwaka tugwefuga. Kizibu tuyingiriramu ebyo ebifo ebibiri. So yasigalako yasigala kyasoma? Yasigalako. So otandika ofulumya otandisa okukola otandikira ku mulimu ki? Ogwaliwo okumpi awo. Gwali gwa saluuni. Olwo enviri oyiga anjiga wali ozimanyi already? Nziyiga. Kati ati era yanjija ku ssomero. Ambalira nti akoze saluuni naye yeetaaga omukozi. Kati wanga nti yeetaaga omukozi. Kati nga omukozi aliwo yenze nanoonya dda we ntandikira. Ne mugamba ngusobola ngamba omanyi nti ye antwala mu saluuni ye. Ekyannyamba nti yali mpya nga terina nnyo ba kasitoma. Bangamba kasitoma so omwajja bamunkwasa kunze. Ngamba ne ntandikidde wa. Nasooka nteekako masini yange. Mukala kata. Olwo asabye ekimaluini, shawuliini. Nze nakunnyonnyola. Mugwako mukube empalata. Angamba okoze ki? Kunze ati ongambi oyagala kusala nviri muzeyi. Ntendi gainja kunsala nviri n'ekize zino zega zino sala. Kati empalata ogitandikidde kati wano eyawano yo teyina tebakoze. Yaano osobola okusala mu maliini. Ate ebyo ali mu mbu ate tunamutereeza. Nzi natandikira wakati teri atandikira eno ng'ayiga. Tebakulimba. Oyo n'omuwagula n'agenda. Muwawagula njiyisa mbwe nti atunula mu ndabirwamu ng'agamba. Okoze ekikoze muzeyi ongambye akusala nviiri. Nti ati naye si zeyo ze bansala, bansala maliini. Kati ne maliini byangamba. Nene muzeyi asala maliini nze nkubuulira. Kuba maliini yabanga. Ate yali muzeyi nnyo. Naye ati omanyi bosi. Oba namuyita muzeyi. Kuba nali nkyali kakido. Oyo omuyiseeko yakusasula. Yansasula naye nga yasooka kuyomba nnyo. Ne mwetondera awo ne mugamba mutuufu. Nkozeemu ensobi naye nkolaki. Nsonyiwa olutwe naddako nja kusala. Kitega tebakuyisaamu nakugamba nti kanfuniyo obwana bwensalaasala awo oba wasugala oyina bwe wegezesezaamu ko nga saluuni mazo gifuna. Negezaamu naye nga bino ebyo kuba ku ssomero we nnali waalingawo ka saluuni naye nga ng'obumanyi obw'omukyalo. Kati nga ate nannyiniko kyali wange. Ngati nkwatakwatamu awo njiga bwe bateekako bwe basettinga. Naye kati ng'okumanya nti nnasala bwe nti awo wali obuzibu. Owookubiri. Owookubiri ajja nsooka nkubira mukama wange mugamba. Nsooka ojja ontereerezeeko masiini eno. Naye nga simugamba nti biri nakoze ensobi. Kati olwo njagala gano amannyo agazzi emabega. Mbe ng'abantu mbasala ndekako enviiri. Mashini ena amannyo ge gaditamininga egundi gye basala. Bulungi nnyo. Ge gakuwa buli kimu kye weetaaga. Mannyo ki agasala nviiri? Ati waliwo kubaawo we namala obbiyiga ne mmanya nti waliwo ne tuwangako omuntu ng'ayagala nviiri nkulu. Kuyisa kujjako bujja. Kyovula nti oli wagamba nti ebirevu mbitoleka agattako. Nze nali manye malala. Aba ayagala kujjayo kye weetaaga. Obutamala nnyo budde nti ate abeere kuli bw'ati. Ngabbira akabira kati. Ogattako liri erinnyo ne likuwa level enviiri ze weetaaga olekako. So ajja akuyambako. Anyambako naye ye teyategeera nti sibitegeera bulungi. Ne ŋŋenda bwentu ŋŋenda okulaba bwentwala bwenti
kati nafuba nyo kulaba ati kuneiba wangi mwakala kwa mkwano. Neiba na yali msazi wa mviri. Wadu waka saruni akatuliranyi. Ono yali akoze. Okay. Ni mwakala kwa mkwano. Mm. Oyateye yankubula. Na anjigiriza bulichimu. Omukisomo bigwe gwagira yali akakoze nge kuba nali mulinako oluganda yali ayita kuba fetu ayita muyita jajja nenga tata omuto owaba mama kati fwe nga tumuyita jajja nenga mvubuka si muntu mukulu nnyo afuna abo bidiiru bye kasaruni akajja akatunda kati nasala busazi nenzirewo ono bulijjo masita wange. Ah, mirimu nijitambula, nijitambula. Bo kompea linga uru wakasende mkaseira konga wike inzo kugwa angofunye msende nga meka. Saimu, evi nitu vieda vyali vizibo. Chumai tuwasala ngeviri nga za nusu visatu. Nusu evi. Ngatufude na kusaizo, oba wa muneno, oba mtono, nga waze. Senti, oba, chitufu, kubanga tuwasala ngeviri za nusu visatu. Mm. Na ye, ngabuge no kuziba. Kamutufu, echinene nyungu okoze nkumi satu. Olo weekendi. Olunaku oba weekendi? Olunaku. Ngamba kunaku zineza weekendi chabantu. Bali waka, uliomu yerongo sako, okuda kumirimu. Kuba ye yabanga gundi ya fenti umutu woko. Leda kenyo. Okay. Kati olo, renti olo basa suda sente meka. Masana ziwa gasa suda sente meka. Ngazivayo. Ngazivayo. Adira masanyala zira na ugaba nga gasende nuka kubazi omuzigo gwe natanika nago gwali gwa 15 15 kiteza munako 215 obozi maze munako enunjo banna kukalinga 3 eh abanga gwa 15 atendo ngogo mulunji mulunji nga guliko ne guni ku masanyala zi yakubate byali nga munyo bino musimanyi self contain gwabanga mu meeting kyenyezo kugamba. So hachila uchitutwala, umulimu ogufunye, yene mitubita niso tambula obulungi. Utaandikila woku okusula kubewa kwa wali ofu deyo. Okusula? Ati gambi, onayandita. Jukila na maina kwa Uganda. Kati weyali asula, nganangu wensula. Okay, kati atabu webigo otana weyali akula. Webigo otana ya vau, mwaka kabuga kituwa taandikila mu. Kati au wenalabi danti nsisi nyangu. Chantu kakuchi nda chokira. Kanao. Sayumo. Mimposa. Sayumo. Wabachi wagena mchi, baku wasa. Olo mkwano kwangu, bosu wagi. Yari ye, kangamenti yari mkuru koku nsinga. Kati nga umanye byembera y'ekivubuka nze nsemba yo kusaruni nkomawo ntuka ai ne kanga ngenda kunkona bweni nga ha nasura bweru wasanga msajja yaguze disk eri munyu te yakulabula ozijangamba. Ujitenge, nino tuka waka, omziki nga kuwa, ay! Nengamba, chiri muno chiri. Chunga mebanga yu walio mazina inga, tuchilaba anga ku. Nga si chilaba anga ku. Gai na voa, na ebyada na rinchari mto. Nga chiri. Nenga woma inti obongo. Woma inti chino chitama wiki. Eda wina tuka. Nengamba, ha. Wano mugezi taina kuonkona. Na nyini renti alimu kumala yo sentezi. Na yei, natuli la andoze banga kuwa bweru wawo. Na hini ngama talo mtufu mkula chuma. Echani yamba kolo. Mkula achari kongo gumuta tatana diri. Sayumo, kugani, mimo sijabi okira. Na yei, natuka yo. Sawa ni nga kambu wano. Chanyamba, yari wikendi, mutawuni ya finga waliwo disco. Nada buzi mudisco. Nembereyo. Abude buacha, ndi kulubalaza lwa saruni ya fi. Natani kaputani kwa jamii. Kari kambu zi. Omukuru ya kubuza, ninonga te wako miwe wakao ba.
What your mind? What you say? You look at the yard, Munti Obama, Simu, no more woods. Number of Macham, the Muslim question of Macham, the Kumadimu. I'm number what you say. Cause an old Musaja movie. Why did you want gun? Hang on, why? Young Willie the Guizown. Ne Nasurao. Nantani came to me, Cadia Castana Mania. Hang on, but no, no, Rosa, I nudge you against. Hey, I charge you. And no way I'm in me and I got a handy dinner. Coins by night. Rira tumutwa na asura kwa kari mchende wa iwetari nteke seo awe nazo kukira nki chitufo mtuwa inofune uwe wanubino sija misobora roja biso wana kupangise uwe soro kumba kutumula miziki mwati ya gamba kwa kati oro gurore njini kuba wakati wali walanyo ni mfuna kabonda ni banjize waka ni ngamba numama numanyo njaga mfuna muzigo kwanza ati wewe yena ambozi ati jova dosura kwanza why bosu wanga tambra tambra nyu ngasi so so na munyu mizambozi za kuji za kudeo na ngamba ye kali na afunira yao kasindi no mfalizo gwa inali na guleka waka nengu tika kupichi ndani specific auno ingira akazigo ni why tawe na kuntono nyu ne nyingira akajugo kange ne tani ko vera kiza zine nakweza da kwazi wabuyiwanga mu saloon no ndo saloon yaliwo by the way eh nabuyiwanga mu saloon okay ningabwe no nyaka jugo kange katola te ya nyamba tsalwa onyo ningafuna nakuntono nyo ningafuna ne ndeka mwa kufaliso kange Simon Fisher kumukutu kuoli ngoe bazo kubanga njala kubanga atemboze eno njwereza omvubuka yo najoli ngachali chikuguddeko Na chaichi kukudeko, adena tumene kumufuwa nge chaichi kukudeko nga achikutu usizako, ate guwama suza. Na yao usimanyu mechivera kubanga. Ana kakini zoku wana rugama kazi kwa mutualo, nguwa yetisa, tucheza nange, nkashi ya linka. Na yuko maje jitegezo kuma huu. Ngo muziki guwamu kute, mulumu yo, owebo za wanda. Kale bali wali na guma kubori ya bosu wange nga sina bibuzo bya nimubuza cyagera maso kakati age tugira kuda kumbozi yo kunimiza experience ya kazigo yali ehitya kati nga mege na obulamu mu kazigo obulamu biche byachuka sendo redo baddo okola ofuna afuna yo kati just oli mu room iyo kati yao nyingira room yange ntani kanangu kupana akasumuruzo kange wa bulamu butani ko kunyuma saimo kino choka nchiwe babubuka banange nti omuntu yandi badde akola nnyo omuntu obulamu bunyuma nnyo nga oyina mukutoke nnyo kuba n'ekintu ky'olowooza nti kigenda kutwalira obudde okukituukako ekyamazima ukora bukozi bwote noga njaga kukora kino njaga kukora kino noba ngo kifunye so babubuka banango baba sajja banango twandi badde tukola nnyo tokirizanga kwebaka ngoma nyito suziza mutwaru munsawo kambuze walinga obachi okyasula mu nyumba yoli mu Uganda ro bichi bine bya music bya kubikira bikula bikuzi maso katatama hii mezi kio inakudeno laba interview ya fiji ya tani kide. Bichina biwa bila onga we gomba. Kugama nina hange nyanja agade singa mfune wangi chuno nyanja agade nchikole. Chena singa ngu kwa gari nyo. Narinja gari nyo kupani saru ninga yangu. Nungamba mkazigo. Mkazigo nga waliwe wadiba kusuza. Chiechu wa gama nga nina hange nani badeko ne wangi. Mkazigo. Chadala. Kwa ono jaja wangi nga we gami. Ntiye ebibye yankwekanga nenga omanyi nti era kuba nali ntandise obubuka bubuka munga buli kimu nkitegiye angaba wayi nange kati kyasinga era okumangula kusanga muziko ogwo nenga kitegeeza abantu obulamu buno webuti webutambula omuntu wobeera yewo ofuna ne music kambuzi kati bisere bogenda wogendera mu kazi gwali okwanyeyo
nali ntandise kati jukira saluni obagambe biringa biringa wola bibaro bawe singa boda yaguza why naba boda abomba ulira abana abana bakubempishi banna mba ulira mega saluni ene tugondeza mti omuntu oba no nobuddebwe nga muri aba nowo batommanyi nti wombera musaluni obanga zo mukorako obeerawo yigwe naye nti obudde obufuna obugezaako yisaawo gwe kyokola ki kyoyagala kati baaliwo naye nga nkyatyamu boosi wa jjajja wange nga sisobola mugaa nti oba kino boosi wanga ngamba ntandika ti omugaa nti njagala ku muzigo gwo saawa zino nyato jja kati ngekyo erikomera weriri kati wenzira mu kazigo kange ah nange ntani kugaba nnagu nti ale nkyasijja kukola sijja vaayo nnyo ku mulimu nekambo omuyulando yali mukika kigopangisa bwabise ebisinga oba oli mwana muto kwanga nyinchi labyekoko oba oli mwana muto n'opangisa landlord waba mukyalo wa mwami akutwalanga mwana we landlord yali kika kya linga tabeera waawo ye rumu ze natandikirako landlord yali taliwo nga za abafumbo baba uru complete nga era bw'omanyi kubaako abavubuka vubuka baba ninawo mukyala wange naye nga si bino binti basajja bakulu kuba ebiseere mukyalo tewaba mumizigo temubeeramu nnyo basajja bakulu nti alina famire abaana bewaggudde njagala kugenda nange kulaba ku nsi bwe kityo be babeerabeeramu obwo busenta naye basajja buli omu aba n'amaka age tekiba kyangu nnyo kuba mumuzigo ng'omusajja alinawo abaana bana bameka ebiseera ebyo tekyali kyangu ogimazeemu bbanga kira otuko wootuukira okuva mu kazi gaako waliki wali ekoleddemu ekikwatwako akazi gaako nno sebo nno sebo kyakaviiramu awo kubanga nateeka nasooka akazigo ku mufaliso gw'ewaka nasooka ne ntegekanga sho nezikuba nezikuba ngendulawa nga waliwo assigning de ddala naye kati nfaaki ofuuse taata ku myaka emeka olwo 18 olwo muzeyi wamugamba taata naddayo okowaka ne mbimuyitiramu olwo nga ntandisolaba ono obudde bwonna ayagala bukola ki bumalira waka neŋŋamba nno wano wandivaawo okwo gundi n'okunyonnyola ku bazeeyi ne bakusalira ku magezi era ne mbimuyitiramu naŋŋamba kali obuwanga awootuuse tewali buzibu naye kyoba tokola toteeka mwana w'abendi waka oba mu kazigoko nga tosoose kumanya gy'ava osobola okufuna obuzibu nga tolina gy'okola ki gy'oloopa gyewetaasiza konze kale ninzirayo atusooka tubeera waawo naye awo bwe bityo jangu ddayo jangu awo ekitatwawula wekijjira mwana okitege bazadde yalolo yali mubazadde oba naye yali ensi yamukolako dde emikolo ye bambi kirabika nze nasinga nnyo okutta obuddebwe kuba yali akyali mwana wa ssomero olwo nebatakwakiramu nja kugaa nti ndowooza nalina omukisa kuba omulundi gwe nasooka osisinkana ab'ewaabwe basooka kumbuuza olina omulimu konze ngulina saluni yo wali kwakiba kumisatu buli nakuze mukola ne muziga bano okitegeera kasita bambuuza nti olina omulimu ne bambuuza onoosobola omulabirira konze muzeeyi nja kusobola mulo guza kye yasemba tugamba nti amazima gwe yasooka okuzaamu yali tamwagala gwe wali omwagala aa saali nnyo muntu nnyo mwemakuze mbu simanyikangezese nali sigezesa nnyo obufumbo bw'abaana abato batinejja bwali butya embirigo abo bufumu naye kyayima obwo tubuveyo tusige busigizi kifaananyi manyi lwaki lwansonga nti waliyo omuntu agaa nze njagala muno gwennyendo ofumbirwa omwana wa myaka 16 nekozi tebakyasoma nakusoma challenge ezidala ezisingiramu ddala okubeeramu bwoddamu n'okuba mutooki emabega ekisookera ddala ndowooza mwenna muba temwewa kitiibwa wogamba mukyalawo nti nkolera kino alaba nga omujoozi lwaki tokyekolera kati awo okewasinga okuva obuzibu
kati go yagala nawo lago busajja munawo oli musajja okole bali banno bolaba bibakola balagira mwenye mwenze nokwizanzo wange mugamba situka na situkawo banje ate waka ekyasingoleto obuzibu obacho bolana kati njabulinamu nzi nakula tata wangi waka ekigambo kiba kigambo okuva ku mwana mpaka ku mama okuteesa bateesize eri naye wanu wetuba nti nti oba mugenda kukola kino aba amaze okwogera tebamuddamu tebakola ki.